ke kasera mkwano gwange sawa kumi nemu on the dot nakusuubiza nti tujja kuva tutuuseewo n'embaga ya munnaffe Sharita Namusoke eyafuuse mukyala Charlotte mutaawe ng'okugikutuusaako nze Leira Batanda amutuuliddemu nze nina obbabbirako nti yatonyeewo yatuuse dda kaakati nno nga njagala okuzzaako eri bambi baagattibwa e Namirembe nga Reverend Kakooza Wilson ye yabagasse naye nga waliwo ekyenjawulo ekyabadde ku mukolo guno nti ennaku z'omwezi 27 August mwenna abali eyo nsuubira mukimanyi nti lwe lunaku Kabaka waffe Muwenda Mutebi lwe yagattibwa n'omukyala maama wa Buganda Nagyinda mu chaachi yemu naye nga teweerabira nti tugenda kusooka wali e Namagoma tusooke tulabe kasiki nga bwe katambudde katulabe bwe yabadde afaanana nga tugenda ku mukolo. Fumbiranga ddala maama we afumbye emyaka 38 atakyafumba tokambuwalanga oyanirizanga abagenyi abaana abazzukulu onoobaanirizanga baganda bo bakojja bo onoobaanirizanga abaana b'abannyoko bonna teri akyala ngasimugenyi teri akyama waatamanyi omusajja teyanukulwa ne bwakukuba ne bwakola ki teri kujega teri byakuba Banae buake de, buake de. Tu sai usenjo pula ba. Aba kulu ba ntu miye? Eso. Ndeto buba kabuno. Nemwana watu, ndi na ye. Bwagenze nga bwali nga bwe nakuuma maama we emyaka 38 kati 39 ng'ali naye kyekyo kubeera nange mukwano era watonde bw'okukuuma omuwala nga nze omulungi weebale kulonda nze ndanze wasimbye yange nakusimbye Kulaga makate wange
Onwaso mkazi wa mshauri kwa mkazi huo okweni ya kuendelea na kufu shauri ya mwana ono msani sana ono msanga mchikiwa ono mkumanga kwa mwana ya mwana ono nikanga kwa kasa wa mwana nwe ni shauri na mshoki yika ena kuzona ya mwana ya mwana ya mwana na mwana ya mwana na mwana ya mwana Banange one.
simba nkumalira bambi obuddebo. Nsubira nti oliawo onyumirwa toyagala kukyuka ko toyagala kwekyusa kirungi n'ekyo munnange bwe gutyo bwe gwawadde omukolo gwa Sharita katusooke tugendeko ate mu bulango naye nga tetunnabagenda njagala nkujjukize nti Glitters Riders bwe bateekamu ssente mu programu y'eneŋŋanzi ey'emikolo n'embaga ne Via Cosmetics abakuleetera ebirungi byonna ebikolako n'ofaanana obulungi nga Sharita beebo bennyini Hajat Nur Mpongo ye nakola ogw'okwambaza abo bonna abagenda ku mikolo buli kimu kyonna nakikolerako n'ofaananira ddala bulungi awo nno ne ndyoka nkujjukiza nti Dr. Saloon ku luno naye yakoze ekyenjawulo nti yakoze ku ba maids ba Sharita bonna bw'obalaba bwe bafaanana ku lususu n'enviiri Dr. Saloon ate y'omugole yakoleddwako aba Lincoln School of Beauty be bamukozeeko makeup ne bamukolako enviiri bambi kyekirwa kyadde afaanana bulungi ye ate glitters yamwambaza gowns zonna ze yakyusizza ez'omulembe muzirabire ku Sharita olunaku lwaleero katugendeko mu bulango tavaawo